tutuliza ko Pearl of Africa Radio. Leero ng'ennaku z'omwezi asatu, omwezi ogw'ekkumi, lukumu lwenda kyenda mu gumu. Amawanga agali mu Middle East naddala aga Buwalabu, lunaku luno olwaleero basalawo okwongera okulabika nti mukwano gwange batuula, emirembe gyongera okubanga gibukala mu kitundu kino kya Middle East. Guno nno gwe mulundi gwa Isirayiri ogwasookera ddala okutuula wansi n'amawanga g'Abasiraamu naddala agamuliraanye okusobola okulabika nti batuula okuleetawo emirembe. N'eggwanga era Palestine basobola okulabika nti batuula wamu, embeera esobola okulabika nti ebukala mu kitundu kino kya Middle East. Bano baatuulanga ennaku z'omwezi asatu, omwezi ogw'ekkumi lukumu lwenda kyenda mu gumu. Olituukidde olunaku luno olwaleero ng'ebiri mu Palestine, Isirayiri eringa etatuulangako na mawanga g'Abasiraamu. Olituukidde olunaku luno olwaleero ng'agamu ku mawanga g'Abasiraamu Isirayiri agateeka dda mu nkwawa yaazo yago, nga tesobola kulabika, amawanga g'Abasiraamu tegasobola kulabika nti gabako kyegoogera. Gagenze okubaako kigambe nti boogera nga bannansi b'eggwanga la Palestine bangi abafudde. Essaawa eno Palestine omuliro gutokota, abantu bafudde. Bakutegeeza nti abantu kanaana kati bannansi wa Palestine okuva ng'ennaku z'omwezi nga musanvu paka olunaku olwaleero, ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogw'ekkumi, bannansi wa Palestine kanaana be baakafa. So leero ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogw'ekkumi lukumu lwenda kyenda mu gumu, amawanga ga Middle East ag'Abasiraamu gasobola okutuula ku mmeeza n'eggwanga erya Isirayiri batuule emirembe gisobola okubalabika nti gibukala, n'ebyo baatuula n'olunaku olwaleero mirembe gye giri mu luwannanda lw'e Gaza.